you. Nafa mani tukafuna, katukula vengana wimini teo. Eh, women, power. Power. Kakati nisengawe na wakenze nusipa na kato. Ndi wabuli jo, mba demu ndaba. Nezi chinjaka lusoko kuri ya kutinga po. Nala be frank tumweba ze. Nga hiya kutinga kumwami ya temu mduwa, ya tidwa mwaneli. Na gamba, abantu nga wako ze tikolecho, beta kakua mpolo kumazibali. Franka tumeba zineera vila. Nti ate evie ni wate uzamami yo kubikole wawani. Mwemu nyo kubanga Franka tumeba ze, abadenga ya sirika. Na yenga buruto, brutality evie Uganda, temanina ya Amerika. Wanu Franka tumeba ze tukugulia, nti musebe ni mkama ango. Asa abantu bandi nyo mungeri esinga ne ya Freud jebamu semu yesterday. Otitegele mkugamba, mtituina bachiba la mate wapani kidua, mwuri sisa abantu bafegonya. Abantu, abasa ababoda boda, abakubio utayimba, chikulupu chiri wanuchina abantu nga chenda muenda, neti wadi hapa gamba ko, bata ambulo mteide besi zemano ya boda chile roke tuta, nilo tutu wala zani, abe motoka, abati bandavi ya kufuzi. So, wanu Franka tumeza mkugamba, mukama wa sebanji nyo bani njogere balonda nyakayima ba Franka bani naye tonye ganga ko abamu na ba treatment banyo tonye ganga ko obula wasobodo okuka Uganda noli yakitinga ku kintu kyewe ba obeta ngabonya mwa musembe ni yetaka kuwachi yeta ye kwa bagonya te yali yetaka na kuwe kwa gonye emyaka emaleganga asatu kulikolo byo byakoze bana Uganda. Mwini ya disente za familia kawade matuwa disente kabuli munaipa na wama dola habili mutano kuli unakwa. Ezo kutulisa. Sente yazdiride. Mwani msepefe tu gambo ugeenda kupa Uganda banga chi kugambo kute. Lukuto cholo lote kama lulu utakuta. Enisa ijaba antu bulichimu kafeche ye nota de kukutolo. Mwaka na mkute. Oyaka na kukia chienga na chokute. So Franka tumeba zenga tunda kukagena mu Amerika. Tandi kila wano tukakase. Wasu wote ne mungu watane sente mwene muweleze wanda muyambabe wanda. Nenga kama Uganda bali wano bafengi ala sente zaba muzipi. Buli luna kumefletinga coronavirus. Kati mtu gamba. Ndi masks tezina mela lwebe. Tezina mela tuwa chiba gamba bubi ya chiba gamba. Toso wala muike mungu producing a masks. Zigenda kumala wana Uganda ukandasa kumu. Ni muwa kani. Katileo nunu onyoru wendo Uganda takiso kuda mokola. Ndabu labo naba kule mbezebe Kampala mwaba sirise. Abantu ba takisi naba boda boda misho nyeri umu chitegede bagala kubale mesa kutandika kula. Nero dime ya musirise. Mwebame baba parlamenti be Kampala musirise. Muli mubitu ntuegechi siru siru. Musindika baba chokola antaro kubantu. So te wakenda kubela uchi itu chiremesa. Chiremesa banyanzi. Kwa kuwe mwuri ya baba vuganya kubifobia mwenga mupapala. Tewali chigenda kule mesa nyanzi kujia mkampala sentu. Tewali ni unakulo ubadio mwenga nawa. Nsere kukukula mkozi pipu paa liye ya gala. Kula liye ya gala. Niete mugenda kusafuketi nga mantu kupa vuganya kubifobia mwenga temwagala kola kubuwe india ya gala. Temwagala kola vana Uganda ni magala. Mwela kune mese vaya kampala mwela mwela mpala mwenti mwena mba kuhuda. Musivise. Takisi wagenda ziwe la mkampala musirise, aniga mchimanyi kunji ziri saba mtubanji. Boda boda, temugenda kufosi gama boda boda, boda wakende mkampu niye mungu sefu bodo wae kuchi. Mutekeo mechanisms, mulale basokola kola batio kwenye niliza mkampala. Mubateke kustage ezi ziri established, mubambaze uniform, tuba following and following, na yen say sirise, nga a bigger percentage, a resuffocated musirise. Aba kulembeze ba Kampala tuba woninga, tuba gamba. Muveyo musoke mulwanyire banga Uganda bagenda okubona abona mukasera kana akaddako. Ensonga nga njoga waliwo abantu bangi nyaba ababadde ba crossing nga musa. Fe timu ya fe ziringa nga ma Arsenal, Man U, you people power ringe. Newe munasala ne mugenda fe ba coach. People power yinye nyaba coach. Eyina banyanzi ba coach. Eyinaba Bobby ba coach, eyinaba Lewis ba coach, eyinaba Joel, eyinaba chala nafe tuli ba coach, eyinaba efunye mamuli, mama wange, Stella Nyanzi, oyo mamuli sense asinga abasajja
kutwala te bakoti basigadde abatraininga togenda kusanyawo people power mwabasala mugende anti musala muno fe waffe tewali sente nze sirabangayo kibiina kyabyabufuzi kiriko pesonisasula Muhoozi project awo tugenda kufa bwe kuba kufa tugenda kusanya tetugenda kukkiriza Muhoozi ate naye atufutubale nawulidde mustatins ebintu byekiyaye mmwewamba Museveni ne bonozanya katemba uyena nagwayo ne omunewamba asimanyi ne muzanya okubadeki bannayuganda tugenda kuyimirira tusitandinge tugenda kuba kuba mu state house mwe mugenda okwewambira so obwo obubadde bwe muli mukuzanya musimanyi kwewamba simanyi mukolaki ffe tubalaba tubalaba tetukyagenda kubakkiriza kutufutubalako ekimala kimala era ffe twayambalidde ate ffe abakazi twayambalidde ddala tugenda kubafu temuntu tugenda kubafulumya tetugenda kukiza kani imagine kabutu bobamenya tebagwira bantu kumi babi Uganda ene naffe tusirise bwoza banange oli akupesinaga nusi banange mutulwanirire tubalwanirire gweliwo oli bulungi nze abaana abange obasomera sio balina okusomera omulimu nandibadde nina omulimu omusapa nze sigulina wabula oli eyowooza banaye mutulwanire gweoyagala Museveni atuppe kyenkana kyosobola okusituka tetukyasobola kubazukusa buzukusa buli ali wali situka gambe kimala kimala omusajja olabi nemmere emulemye okugaba Uganda yonna wabula buli lunaku aba senti nze ne Museveni sente zabi asobola okugula obusi bwa Afirika ng'asatu nusifa abantu balina data tubaiwada dakiika bbiri asobola okugula ensi za Afirika ng'asatu abasajja age totuka ku yapoti yaffe n'ogamba kino kisaabwe kya nnyonyi station ya train. Aga abasajja abatakyalina Uganda ati hati naye wabwena musirise mulwe service bya mwana bye tusonda ne sente nga biziwalwana oli nakwata obeera otya minister wa finance wa Uganda n'okwata dola emitwalo mukaaga n'ogiwalwanda ng'abantu bwe bafa era ggwe oyagala tukujjuze kyenkana kyo jule otule ogambe ekimala kimala muve mu nnyumba Museveni mwabaterese muveemu temulina mmere temukola buli kimu akibye bali mu kuzimba za kedi buli wamu baguze siku ya mayozi abasajja abagira mu bugabire musirize mmwe mukama katonda abankumi nesifamukiwa